Zevia Kule ow'emyaka 21 emyaka 8 egiyise yatandika okulumwa n'okuzimba mu nnyingo, ekintu ekimufuulidde ddala omulema nga kati tasobola kutambula nga tawaniriddwa. Buli lwe mba ndaze mba nginakozesa ppiki. Ziba ziruma, bwe zinnuma nga mmiraku ku painkillers olumu ne nzinyiga n'amazzi agookya nga nkozesa some herbs ne zitereramu wiiki ng'emu era ne nziramu n'endwala. Agamba baganda babalala babiri balina embeera y'emu. Mukulu wange ne bamukebera naye era tebabulaba obulwadde paka lwe tuzze mulabu ne babufuna. Okutuusa lwe yakizudde nti alina obulwadde buno obumuleetera okuzimba mu nnyingo, Kule yabadde tamanyi ku kirwadde ekiyitibwa Haemophilia. Bulwadde obweyoleka n'omuntu okuba nga tasobola kulekeraawo okuva mu musaayi bw'aba ng'afunye obukosefu bwonna. Dr. Henry Dungu, omukugu mu by'omusaayi ku ddwaliro Mulago, annyonnyola nti okufuna obukosefu mu nnyingo, ekirwadde kino kiba kikulidde ddala. Obusuwa obutono obuli omu bugaana ne bwonooneka ne bwabika, omusaayi ne gutandika okutonnya omwo. Ate nga tolina busobozi gwe ng'omulwadde okugamba nti omubiri gukagugaane, ekivaamu nga ennyingo ezimba, nga mulumu okukamala, nga tasobola nagikozesa. Haemophilia aleetebwa ng'omusaayi gw'omuntu tegukyasobola kwekwata. Bulijjo bwe tufuna ekiwundu ekitonotono, omusaayi gulekeraawo okujja olw'okuba nti omubiri gulina obusobozi okukwata omusaayi ogwo. Naye oba olina obulwadde bwa Haemophilia oba tolina busobozi obwo okugaana omusaayi okukulukuta nga gubutandise okujja. Abulwala avaamu omusaayi obutakoma. Katugambe waliwo akantu akakusaze, kano katono nnyo katukulongose ddiyiika, omunaatuuka eka n'akomawo nga plasta yina ejjudde omusaayi, ne bagezaako okunywezaawo n'ogusikana gwongera kujja. Kati ng'olusi ngwa wansi era omusaayi ne guvaamu mpaka lwe batwalanga ku ddwaliro ne basiba ekiwundu. Obulwadde buno bwa nsikirano bujjira mu mirundi esatu. Haemophilia A ereetebwa ebbula lya clotting factor 8, eno nga yeesinga okukwata abantu. Haemophilia B ereetebwa ebbula lya clotting factor 9 ate ne Haemophilia C, kyokka waliwo n'abamu abatabusikira. Naddala nga tubaddeko n'endwadde eziyinza okuviirako okulemesa okukola obulungi obwa ebintu bino ebibeera mu mubiri gwaffe okugaana okuvaamu omusaayi. Abalenzi be basinga okufuna obulwadde buno bwogeraageranya n'abawala. Omuwala aba yafuna X okuva ewa maama we ne X okuva ewa taata we. Omulenzi aba afunye X okuva ewa maama we ne X okuva ewa ne Y okuva ewa taata we. Y tebeerako obulwadde. Eyo chromosome gye tuyita X yebeerako obulwadde buno. Kati kitegeeza nti obulwadde buva wa maama ne budde waki obw'omwana. Bangi tebamanyi nti balina obulwadde buno. Bagana balowooza nti omwana yagongobala bamuteeka mmanju atamanyi nti ekyamugongobaza lwakuba nti omusaayi gwayiika nnyo mu gundi muno. Ekitongole ki Haemophilia Foundation of Uganda ekigatta abalina obulwadde buno bagamba omu ku buli baana 1000 abazaalibwa abaalina endwadde eno. Emitwalo 38 gisuubiddwa okuba ne Haemophilia. Ne leero we twogerera ku 10 tulinako abantu babiri ebitundu bibiri abamanyi embeera eno era basobola okufuna obujjanjabi. Nti kitegeeza 98 ku 10 eky'abantu abalina obulwadde obwo basigadde nga tebamanyi era nga tebafunye bujjanjabi butuufu. Endwadde eno tewona wabula abagirwadde asobola okubeerawo singa abakizudde nga bukyali. Tuyinza ogaa buli mwezi ofuna akadagala kakuyamba n'oddayo waggulu n'otambulira okwo. Wabula enzijanjaba eno abalwadde bangi mu Uganda tebagifuna. Abalwadde baffe abasinga tebayinza kugula ddagala lino, baliseera nnyo era engeri gye tulifunamu tuyita mu kitongole kya nsi yonna ekikwata ku bulwadde bwa Haemophilia. Okukola testi yekitwetaagiza 25,000 mu private clinic, ekintu ekinene nnyo ku mwana ki ku muntu owa bulijjo wano mu Uganda. Kule y'omu ku bafunye omukisa okukeberwa ku bwereere ng'ayambibwako ekitongole eki Haemophilia Foundation of Uganda, agenda okusobola okufuna obujjanjabi, kyokka abalwadde bangi abatayinza kusobola kwesasulira bujjanjabi buno. Gatutu Musime with Kware, NTV.